Ate omusumba ekyeru akwaniriza eri overnight judamanyi ga Katonda eyomulundo gw'okutaanu ete yokutaanu ejja n'omukisa nateri obulamu bwo. Jukira nti Bible yatugamba saba obutakoowa, saba obutakoowa, tokoowanga kusaba, tokoowanga kulemerako, tokoowanga okubeera mu maaso ga Katonda. Guno nate mukisa ogw'okulabika mu maaso ga Mukama. Jangu tusabe, jangu tulemereko. Liza muluka esulemu olunyolabili mutanu. Elizabeth agamba, nti Katonda anzija kechivume mumwezo gokutanu. Tugamba echirocho cholo kutanu nga satu mulumu. Omwezi gokutanu nga satu mulumu. Katonda genda tuja kechivume chibade mu business, chibade mu bana bafe, chibade mu bulamu bwafe, chibade chituleme tsogenda masu. Chisa cha Mukama wechiri, omoyo wa Mukama wali ochikola, amanyi ga Katonda wegali ochikola. Buli lwetu saba Katonda ulira, era n'obulamu bwaffe butuusibwa. Uliriza kugurundu guno nkuwa magezi, kolo lugambo, olugambo lwa overnight, kolo lugambo lwa kugenda mu maaso ga Mukama. Luno lugambo lutukuvu, era lujja kuwesa omukisa. Mu linnya erya Yesu, see you there, God bless you.